Badereva ne bakondakita ba taxi zigendeho yima bedime nga tenako sato jino jire saba saba ze ne bintu byabwe mukato. Badere babagamba nti bakoya abantu abayingirira mulimu gwabwe okuli tawunikira aradisi ne meya b'emasende nga bigata n'omugagga Tom Bagonza yagula taxi ziba 10 nga yagala ziba zikola. Batutahirire muno mu mirimu ya paaka emirimu ya paaka teba ya maofise ago bo baina kwija tuinamu kututera nzabuteraniza baitu bo baizire kutabura butabura niyo kuzibu abagaga b'emasindi bafude nebeyunga nebekwata kitoro bagala kutonunira mulimu nongo mutu mukulu ali musajja oko mwami Bagonza. Badere babagamba nti omugagga ono akozesa abantu abatalina na omanyirivu okuvuga emmotoka ate nga yagaliza ziba zisooka okutika ng'eddala tezinnakola 11 omuntu kyonka eta ba driva atatutunuulira akwenda agenda alete driva kuruga handi aija avuge morokeri akwenda alete badriva betrakita bavuge aberole bavuge abaine kilasi emu bavuge lundi twakuza kuruga mu bantu abo twatulozere tubaye tuikae nabo akakumara akasome tukozere kwetuba tuikaire nabo tutankomboza mba abantu nti abo kuona ina driving permit abaire mu bikaijo aija avuge taxi. Badegeza nti RDC Godfrey Nyakoma tawuni kiraka bahangaine jo ne meya w'emasindi jiwabu businji babategomya yakisuse basabye gavumenti okubayambiyigire mu nsonga zino esobola okubataasa ku bantu bano basi ekibakusigala nga tebatambuza bantu kwekalakasa tujja kwekalakasa singa gavumenti batevuddeyo kujja kutuyamba wakati omwavu obatu ovuddeyo okulwana tibashiga tojja kuyambibwa kati gwokujja baddeevu bagobe mulimu gwabwe gw'oli mu faamu mwini wa Mbagonza ayina emirimu mingi Katonda yamuwa yebale nyo nagula n'emmotoka naye ayina emmotoka 10 ayagala emmotoka ebeera ennamba emu paka 10 zimala okuggwawo n'omulala jja ayina emmotoka nya kati ba driva babagobye mu mulimu. Mu ngeri y'emu abataxi mu Kampala bawakanyiza okulonda okwalangirwa minisitule y'ebyentambula nga bagamba nti bo balina obukulembeze bwabwe obuviirira ku siteegi nga tewali nsonga lwaki balondesa. Bino byogedde mu kunoonyesa akakiiko akafuzi aka siteegi y'ekibuye akajjuka kano kagenda kuwakulembera okumala emyaka etaano nga gye bigwirire nga balonze Suna Richard nga ssente bwabwe nga yeemye okuwakulembera obulungi. Joseph Setimba yakusakidde guli eno kulabukedde TV.